nga mwendo omwezi guno twakulaga abaana babiri e Sironko, John Mujuni ow'emyaka 7 ne Joel Waduku ow'emyaka 8 abaakubwa amasannyalaze oluvannyuma lw'okukwata ku waya eyali kungulu nga yayisibwa mu lusuku okutuuka ku nju. Bano baali bava ku ssomero. Ekikangabwa kye kimu kiguddewo olwaleero mu kibuga Sironko. Omwana Saidi Namiso ow'emyaka 10 bw'akubiddwa amasannyalaze enkya ya leero bw'abadde agenda ku ssomero oluvannyuma lw'okukwata ku waya eyayita mu ttaka. Kati saaze bagendedde ku ssomero simanyi saaze bagiddemu omwana okufuna ebizibu wano. Kati baba kunkubira simu ngenze eri kunoonya ky'okukola kya omwana afudde. Bannannyini maka abaasika amasannyalaze gano baalabye obudde buzze ku bunnaabo ne babomba nga ne gye buli eno baliira ku nsiko. Okufa kwa Namiisa abadde asoma ekibiina ekyokusatu kuwezezza abaana 4 mu disitulikiti eno abaakafa amasannyalaze amabbirire mu mwezi gumu bumu. Okubba amasannyalaze kibinyo as a district twakafiira abaana balinga 4 Budadiri East we lost 2 kati wano tuli Budadiri West oyo mwana oyo akafa. RDC w'e Sironko Moses Wamoto avumiridde eky'okubba amasannyalaze n'ategeeza ng'ebikwekweto bwe bigenda okutandika okufuuza abagabba. Njaga tukolisa ekibiina kya umeme tufune amasannyalaze mu makubo amatuufu. So tugenda kuteekawo operation y'amaanyi nga kyamaanyi wange akwatirako n'abalala tulabe nti ekintu kino mu district kikoma. Ye ssentebe wa LC5 e Sironko Habati Mulekwa ategeezezza nga gavumenti bw'esaze n'ebisale by'okusika amasannyalaze kisobozesa abantu okukomya okugabba. And the government is ready to connect power to everybody's home. So it is high time they go to Meme, register themselves, and then they take for them power home which is legal. Abatuuze batandise okwekolamu omulimu ogw'okugenda nga bakuulayo waya z'amasannyalaze ezaayisibwa mu ttaka. Ebitundu bya Erigoni bye bikyasinze okubaamu abantu abakozesa amasannyalaze mu bukyamu. Abantu balaba omuti weguli ne bagwisa ne batapinga waya ne bayisa wansi. So kale ngaafu abatuuze twagala tubijjewo byonna.